Omukazi okuddamu okuleeta obusiru nga nkuwasizza nja kukuba ekyasa okuva wali ofe. Ndi wa mutawaana nnyo. Ensonga za Lwasa ne Enjo tezinaggwa. Lwaki? Guno gwe mulundi ogusookedde ddala bukyanga Enjo abeera ku TikTok okuvaayo mu video nga yeeyambula Empeta emugatta n'omwami we Lwasa. Twamulabye ng'agijjako mu kavidiyo, tetwamulabye ng'agizzaako we kaakomye. Naye nga mu bubaka obwabadde mu luyimba Enjo lwalabikiramu mu kavidiyo kano lwe luyimba olwakabuyesa emboga kangume byazze Mukama ali nyamba omuntu gwe nayamba nendaga ku maama nonswaza byonna bye bitambulidde mu bubaka obuli wansi wa vidiyo eno. Tetujazanya vidiyo eno tetulina buyinza ku biyiye eby'omwami kabuyesa emboga. Tulina buyinza mu kukola eggulire ku ekyo Enjo akyakyabalaze naye nga Empeta yagijjeeko ku ngalo. Ensangi zino alabiddwako nga ajja alabikira mu buyimba nga bulabika ng'obukolima, bulabika ng'obuweereza obubaka eri Lwasa. Nabadde ndowooza nti Enjo waliwo embeera ey'okubeera ng'agenda kudda ewa Lwasa naye wate omukyala wabanga Empeta yavuddeko ku ngalo katata wakyaliwo question marks nyingi. Kati Enjo simuyisangako yadde oluyi ate tewalina nsiri yadde eri emugenzeeko nti mukubeko ensiri. Okuva we wamugye Luweero paka ebbanga lino bye twogera ebiriwo kati. Wuliriza bino. N'okuyomba siyombangako nga nnyomba naye. Ne bw'omulabye kimbuuza. Sirondola nnyo omukazi muleka ne yeeyisa nga bw'ayagala. Naye nange ndalaba ebirabye nga bw'obirabye. Sirina mukisa mu bakyala era naye gwe naafuna sijja kiteekako galanti nti naaba naye emyaka na myaka. Nja muleeta mugaye w'okwoyera ng'oweta. Nja muleeta mugaye gwe w'okwoyera ng'oweta. Bakwete kugambi kusimu bangi. Baneetega olwetega olumanyi muganda. Singa mbadde mmanyi ne gye batunda amaanyi. Ndowooza nandifunye agali extra. Naye nga waliwo n'omukulu mu nsonga zino ez'ababiri gwe twafunye gwe mugenda okubanga mulaba gwali ku Captain Music. Tugenda kuba tubabuulira ebitiibwa bye mu maaso awo nga video tugitadde ate ayongera okuba nga atuwa bwino ayongera okubeera nga ate awa advice. Omukulu ono kyemulabyeko oba kyenamulabyeko talina side akyogeranga we kiri, so mumulindirire tugenda kubeera naye mu video yaffe enaddako naye nga obulango we buggwa nsaba mulaba ate ebirala ebyabadde mu kivulu kya Walukaaga bye mutannalaba. Performances zabadde nnyingi, abayimbi bayimbye, Abannayuganda bataaninze up mu ssanyu eringi ennyo ne bajja ne bawagira Lord Mayor w'ensangi. Program eno kutusibwako Kisitu Electronics badiringira mu byamasannyalaze, solar panels ku size zonna, amasimu agatayitamu mazzi, flat screen fridges ne kalonda yenna basangibwa ku Hanifa Tower. Kosa n'ennamba y'essimu nga woogiraba wansi awo gw'abeetaaze osobola baweereza ka WhatsApp kosa n'okubakubira essimu. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi. Gula amasooka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda yenna agwa mu kkoero basangibwa ku Mukwana Arcade n'ennamba y'essimu weeri wansi awo. Sozo Properties agula ebintu ebikozeko eby'omunju restaurants, gym saloon nga bikyali mu mbeera nnungi. Genda ekireka Kamuli Road oba mukubireko ku nnamba y'essimu gy'olabaawo. Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde, ensonga z'abaana azitegeera nnyo. Ku YouTube Mariam for Children, subscribing awuliriza music we omulungi aliko. Facebook Mariam Music.
amannya gange nze Nsubuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings era ndowooza abantu abazze batukubira bagenda olaba nga yenze yennyini bwe balaba mu video ate nze gwe balabye ku site yaabwe. Biodigester kirabise nti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembe oguliko. Kituufu. Kuba okusookera ddala Omunnayuganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzije enfunda kwa tuze twogerako nga ddalabira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo we tugiteeka. Ku mulundi guno apartments zino zirabika nga zirina space nnene nnyo naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno. Basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu. Tutundire ekinnya mulundi guno engeri gye mukikozeemu. Leero ndaba mwawudde mu bibiri saate bulijjo twali tulaba nga yebatadde tank eno wabbali kwe muteeka amayinja. Okay, biodigester neri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono y'abantu 40 eno y'abantu 100 gye tuzze okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 100 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi ky'ovalaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka kuki ku nyumba yamaka apartments muzikiti ekereziya. So oli wambuulira ki kwagenda ogiteeka nsobola determininga ne ngamba otuteekewo y'abantu 10 otuteekewo y'abantu 5 oba tuteekewo y'abantu 4. Soko tulambuliye ku migaso nannyini nyumba zino gyagenda ofuna mu biodigester eno gye mumukoledde. Kakati nannyini nyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna. Ekisooka tagenda keera lunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajja aleeta ekimotoka ate kimuggyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda keera ku makya nti ejjudde. So nawe nkityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula. So etuuka ng'esigala ekulya wadde nga ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno pavers zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbala yawo nti nno beauty y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo. Newe manjagala simbawo muddo kisoboka. Newe oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi fuuti 2 kweno level kwe tuyimiridde wansi fuuti nga 2. So omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera. Yes, bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola. So sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata. Kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45 Kamoocha we wali offices zaffe. Tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.